Yes, mbaniriza kade kano mwasize mutya fa additive UG. Jimpele kala hii comment section weli ya wabaka vuntila mu comment section atu osigalinga ojie kumide. Kumwa inyo kubanga mujie kumilako inyo kubanga mwasa subscribe inga ni mwenye gane kade kitaro. Echa mwana mwana manikidu wangwa Olivia Nabukeira. Ilangwa nabada trending anyo ku social media. Ni watu wafunde ono we masaka. Ilanga hisazi uge mauli ya ga trending ya ku social media. Wali mwote katika za kubanga aziki wa. Abasingade wa manyinga Olivia Nabukeira. Echa mwuse. Bacha anuniza balave nendo za aludenga mruwade abwetegeza amauli ya gata mbatambula aludenga mugumvu aludenga mruwade. Na ye, tawana kubanga bafulumia alipota kwecho echa kosechi kwecho echa muse. Bajitafa aditv jisubscribe watonye gehe nekali. Sikana ngoji followinga nyakwa nengelo kubanga ambawazi updates zikuatagana kusonga za Nabukeira Olivia. Jako bainami batu usako wano kufa aditv jigwe chika katako chichimu choka choka kusubscribe inga onyege nekali. Ka comment section wekali yao wabaka bonte the comment section tu senenga oje kumideko we masaka yabadi trendinga nyoku social media abande mukwabo abana abaina following eyamanyi ku social media ku social media bwato byafude kyamusemba gamwe tona kubanga bakonfaminga abasawo bakyanunyiza barabe naye ngaluddenga mugonvu nibagala kakasa barabe kiki bali kimu kama kiki ekimubide ko kubanga afa kubanga abadde mugonvu nga bagamba ati musujja gwe gumuluma katabasawo bagala kunonyiza balabe kitufu musujja gwe gwamuse oba waliwo ekirala ekiyamuse wanze kuba waliwo ekirala ekinzo kubanga kyamuse nga bo bamanyi nti musujja kubanga abasawo gubadde balaba ebbanga lyamazenga bamujjanjaba ebbanga lyamazenga mulwadde babadde bo balaba musujja naye kati bagala kukola ki bagala kubanga abongera mukunonyiza mu system y'omubiri balabe ddala kitufu yafudde musujja oba mulimuko ekirala. Enteekateeka z'okuziika zikyagenda mu maaso, bali mu nteekateeka naye ngajjukira balina okubanga basooka bamanye ekiyinza okubanga kyamuviddeko okubanga afa kubanga bafamire baagala kubanga bakakasa kiki ekyasse omuntu waabwe kubanga bagamba nti omusujja omusujja guyinza okuba gwadde muluma naye twagala tukakase abaddemu n'ebirwadde ebiralalala kubanga oluusi omuntu oyinza okubanga oli mulwadde omusujja naye ng'oyinamukka ebirwadde ebiralalala. Kisoboka na kyekyo kisoboka ng'oluusi asigamba nti musujja gwe kagukola ki si gwe gukuluma. Munange bibi tuendinga akadde kano ku social media bajita fa aditv ki sigala nga oji followinga amawuli embada gonja agaba tusako mujimpere ka like ate musigalinga mujye ku mideke eno bajita fa aditv yuki amawuli gonja agaba wa mu following mu liking mu commenting musigalinga mujye ku midako subscribe ngo nyigende kale bona subscribe ngo nyigende kale ja ku receiving ka notification nga ntade yo video wano ku channel yange ya Fa aditv yuji gwe jasi subscribe ngo nyigende kale ensonga za Nabukeira Olivia bwatyo bwe yafudde naye nga bambi aludde nga mulwadde aludde nga talikiriya obulamu buludde nga si bulungi nga tebutambula bulungi. Munange bwato byakoze ki bwato byaluzinze obulamu bwe n'ekirwale kitategerekeka ekirudde nga kimugoya era aludde nga ali ku ndiri aludde nga ali ku ndiri kyobala bafamiri bagamba abasawo musoke munonyeze mulabe wamulimuko ekirwadde ekiyinza okuba nga kyamuviddeko kubanga afa Nabukeira Olivia. Subscribe watonyege ne kadi Fa aditv yuji commenting nga wansi atosi kalinga hoje kumide kwa maudi nemba nago agaba ga trending gamu kwa ga trending akade kano ku mitimbagano ku social media mbaye bulunchi mbagala nyamwina Fa aditv yuji mwera like no commenting ga subscribe.